Yo, mwenaba tulaba tukomye ku Power One Extra mu program the Spotlight Brian Kista. Olwalerera tulese ebinyuvu, tulese ebinyuma, tulese amawulire, tulese bwino, tulese kicho yagala okumanya ku celebrity wo, kicho yagala okumanya ku muyimbi wo baku muntu yena gwoti awakabiwo. Bira bina tubisangiwa no fake collection ya buli kintu. Atulakuba fe tubera ne bwino waddala. So tugenda ku discussing ku kubivuru ebyabaddewo enaku ezo waliwo ebivuru ebyabaddewo naye nga byalesa akavuyo kangi n'enfufu ya fumuse ebivuru ebyo ebyabaddewo wabaddewo ekivuru kya Juliana Kanyomozi Dereja Dere Juliana Kanyomozi ne n'abalenzi aba B2C babe mwita ba Kampala Boys naye byatandise ng'ebyokusaaga mu kukakana nga lufuuse olutalo buli saidi ng'ekuba ginewaayo ng'ate abayimbi bo ng'abayimbi nga basirise naye nga bafans bagamba ono yayingirira munne ono yatuyingirira ono yayingirira munne bwe bitokitegeera naye ng'ekyewunyisa audiensi z'abayimbi bano ab'ebirundi ebiri zabadde zanjawulo zitya nti eri abadde Serena Hotel ku Serena Hotel ng'ab'obimanyi si bye bino ebyaffe byakayola mbu wali cricket ovumbu simanyi 5-5 mwena ne muyiika ne mwefuutiika biri bibeera bya butebe Baizo gamu hizo sange chifu kani kabula ba mubife bimu kani kabula zi otu alena mu London. Baizo gamu chine chifu chijula ba ntwe mituwale yivini. Eda tickets zino kore ba zino kubele mituwale yivini nga temuita muwa denomu. Bozi ba nabalala ba attendant, sawada ba attendize chifu wako. Bote ba teda kubaba la ngabula ba veda ku stage, ba wayalinga matala. So kati, Serena Hotel wabade chifu lucha Juliana, yo wabade gamanga. Chiri kwekyo nti twagala abantu webati mu hall ejulo bayi bajula abantu bitano tickets zina kubera bitano so eri ku freedom city yo chimanyi wabade kiki kyabade kayoro nga abantu bangi mulina okwefuutiika gwe bosasula eri ticket gwo manyi wogenda okola ki wogenda okuyimirira ekitali eno kuserena yo inatula si kuyimirira mu bagagga okitegeera so kati nga bobimanyi ebivulu bino bwe babi kino ekyeno kyali kitegekeddwa ba balunywa Barunyado za mumanyi promoto yo yali yategele kivulu cha B2C eno nga waliyo Swans Avenue yetegese Princess Juliana kati abawagizi mukukubagana nnyao nga ngena afutukayo mukuru omu bamita DJ NIMROD nga avaya gamba abayimbi mbeunyiza ngolo asinzira kuki yalabye abayimbi nga bapostinga nye kivulu cha Juliana okusinga kya ba B2C okitegeera Abayimu ngapi posting bate kayunye chivuru cha Juliana abasubiria nye chivuru cha Juliana okusinge cha ba B2C. Ngani mrodi agamanti omuyimbi gwe mwesi bako mwali mu mulabi wanga ateka ye bivuru bya mwe. Oshitegera abayimbi namwe mulimba nyo omuyimbi gwe mwesi bako mwali mulabi wanga aba alange bivuru bya mwe tikunyo ine chivuru ina akutewa. Nemwe nane mwesi bako muntu atakola chi atakuagala. Nemu kusema yonga mazoko gra statement sezu ya seme ya agamba. Nti fena tuwesange kuchi kuchivuru cha ba B2C. Kati mungu ya chilese cha abantu banje nane bavayo ne bagamba mbutufu. Olaba NIMROD ayogedde bwa that means bali ba bitu twali kabamu wade chi bami wade sele ya grupu zo mine zi omulino ne gudamu ne kukola chi ne gusituka. Mukuzura nyonga omuyimbi Juliana arudenga ateka ya ba yimbi abenja uru. Era akole bintu bingi lwa kubate ye mulisa kuba bwe tukunonyereza nyo twazudenga yalanga ya kyalenga yazalanga ebivuru bya bakamiliyoni ebyabalema nga ne ba B2C benyini yali akoze ki yali alanzeko ebivuru byabwe naye nga bobimanyi bafans bote basooka kola research bo batunuulira ekyo ekiriwo exactly bagamba lwaki yakiika abantu ki ekivuru ate nga bonoonyereza audience yaki audience yanjawulo ababeere eno balala n'ababeere waliwo omuntu nga yitosa mugamba tasobola agenda ku Freedom City ne bobo muwa sente mmeka nga yadiringira ku Serena era mwalabye eno show yabadde ya mitwalo 10 n'emeka 15 nga tebo za milioni 3 tebo zo zagwawo mangu ne tickets zagenda okuluka saa 7 nga nazo zikoze ekiziwedde nga tokyate bakyayagala muntu n'omu ku Serena agula ku tiketi kubeerako ku mulyango tekubeerako tickets n'eri ku Freedom City zagenda okubeera saa 6 nga ba student bajjuzawo da nga mwabali mukola emirimu muyina kwangu wabwanguzi nga ba student yo abastudent bava waka yategeka yo ekiwaya kye era ekiwaya kye kibeera kiri awuti kino kya ba B2C neyo n'omutwalo wakulikeza boda neza kibo baali oredi bamazodde okujjuza nga Freedom City yakutte dda zigenda owera sawa 7 abamu ne ranchi abasangawo kukitegeera naye nga ate eno saa 7 eno nga bajasi bategeka kutegeeza wali na muntu yayingidde mu kuserena Nga umanyaba gaga tebakola chiti bakira twagula table za fe
twagula tickets zaffe za mikolo 15 basoka kola mirimo jabwe ja ofisi ochitegeera nenge eri abala batamazenja galambere ku ndalambere ku mwanjo mbere mu maso ochitegeera. So Juliana aina audience ye lwakuba ebivulu byagenze maso buli muntu yakoze yajuza Juliana yafunye audience ya DNC yabada targetinga kubanga ya bugwanga mantu twatu tickets za kubanga eyo holo ejula abantu webati zi tickets zeba kuba tembo zorede zade za weddeo nga biba nga ina bafansi benga bomulaba kwatu mteka kulebo za Afriko Afriko yone weteka ali ekivulu inaba aina abantu abayo nga bo balaba Afriko obetya yote liko bya soka kola hit ne Juliana bwatu Juliana already yazimba dechi yali yazimba da audience songa abayimbi bagamba ba DJ NIMROD ne banenga bagamba nti oyo muyimbi tali supportive era abamu balumba NIMROD nenga balalaga ba NIMROD kyayogera kiki kituufu kyenjagala mutegere nti buli muntu alina embeerezi ze Juliana alina embeerezi ze ani tosobola mmukyusa tosobola mmukyusa kubanza enzijuira kira kema begala omuntu omwe yamupangisa era yagala omupangisa mutwale ku mbaga ayimbe saidi zeyo embalale eyo na ebisalemu nga kyalina oyo omwana w'omuto oyo omwana yagenda nga kyalina omwana omuto n'agamba nti nzandizeyo ne nkuyimbira ku mukolo nayo buzibu ensiri zigenda kuluma omwana wange. So bana bayimbi abalala yagenda kuki agenda kugenzi ye Juliana alina principles ze zatambulirako ye songola kitali common era n'omuno nyambo omugire interview asobola okubula nenga mu Uganda abeeramu okitegera mu Uganda abeeramu yalina abantu bakkiririza mba awa respect abamuleta ku sini ngoyo Bobi Wine kuba tujikira obulungi Juliana yayimbanga luzungu yabeera na ku Capitol ng'atambula n'oyo Amoni newe yakwa Bobi Wine amugamba oyina kitani ko kuyimba Luganda abantu abatasoma bangi atebe bagira muziki waffe yimbo Luganda era ne bantu basokola okola boze zasokera ddala na Juliana namugamba nti Luganda era biyima ne ate nyimba zani ngenda kikola namugamba funa ba songwriters era bwe bayimba oluyimba lwa mama w'abaana oba tata w'abaana bikibwe ebityo ne ruhitinga omugagga omugo bayitanga kyali simbire omusajja oyo wa MTN najja nabagama jala muyimba oluyimba ngenda celebrating a birthday ya mama wange ne bayimba oluyimba lwatanga mama mbire era bubayimba mama mbire yali oluyimba lwali koledwa nga lugenda kufuka birthday song ne kumezange fuse hit mu Uganda ne mukusanyuke nnyo naba wani trip ne bagende South Africa ne kuchega ne bagenda ne bajoga ne bachakala naba wani sente. So Juliana we are picking and atoluganda luchikola nyo kwa already alayimba say it naife tuwali mu high school nga tuli bafane zibe nenga tumanyimba na abantu bana abaguli jonga kusanga mo wino bamu downtown yeri eze nyimba abata zikola chi eze nyimba abata zitegera. So Juliana uluvanyuma nafuna songwriter mungu waita siliva chagula nina wandika nabikowa uluata nabikowa wati nabikowa naafuka nabikowa uliwamu nabikowa naafuka nabikowa uliwamu kwa next state ya wangula ni awards za Juliana na sumuru ya daroruchi Oluganda. So kati azata ambulia mbula muyenga ye nguye ngo mumbeja kutomuleta ko kaliroko nebobo olifani we okitegeera nebobo olifani we yakola kike yenga era muli mule bafani zibaba mube manyi nga bali mu group sizenga te bamusisinka nanga ko nengo basanga bafani bali mu fans club ye bakola ni meeting zibi wa mubi kineka te bamulaba tamusanga nko kwati namkwata muchi namkwata mungalo. So Juliana yali nembere ki ezize of which butemsola mufo singa kola chakola ki ye kya batagadde kola okitegeera. So ye already abada ina audience ye era Serena yakikuba neba B2C bakikubye era mwabalayi bakikubye emityana bakikubye ruwero okitegeera. So kinyala mutegeze ndi mulimu abayimbi abamu nga temusola mukola ki ye wa demo kola ki wakuba nti walo complain ye gamba nti babadde ba expecting abagagga abasasudde ku Serena siki bakoze ki siki bafunye babadde balowooza nti ngabo mind ebeera night ya muyimbi ngabo mwalaba nga unplugged sessions eza club tibakuleetanga ngaosobola okuba oluyimba lwonna oluyimba lwayimba ye yakubyeko zeyakola ki zeyakola rehearsals ne bino nti ate twagala ba catenarizers ye abadde betabikola kitabyagala yalese bulesi ba street kid bayayimba nabyo zikola bezimu nga alinako baziza ziyoni yada kubirawo gita okitegeera ye nayimba ennyimba ezimu so zino zimwade mwagala simanyizi right here zaani ezo tebakoze eki ye yayimbye era bwe yamala n'abagamba musule bulungi abantu batuleda kikakasa tunga balowooza madamu agenda kukomawo kumbe yayiseemu okitegeera kumbe yayiseemu. So byebyafudde mu kivulu ekyo byebyafudde ku bivulu ebyo ekirungi bonna bakoze ekibolona bafunye the following year twali tuyinayo ne kabako
kabakono ye njini njini ya juza ya kuchukubie ulaga ne kuchisawe mitiana na yona akulashi na chukuba chuso abayibi mwebali kuwagira music wa Uganda mwebali kuwagira mwebali denyodala temuvako.